Gloria bafande bannimba bali ku kituufu, eh? Bali ku muzuuli butale mukubuzuka byasomisha. Njagala okubuuzako abantu b'enkungulu tale, njagala okwongera okusasirako maama Afuswa, mukwano gwaffe. Bambi Mukama ayongere okubeera nga akugumya, munnange. Mukama yatuwa ate era munnange butereevu bwatyo yabeera ajjawo. Naye nga Frank Roga Piper, ogamba otya? Vice President kyekiriwo butereevu bwentyo nembuuzako Patrick Walayi Walayi, ate then abali wali eri ku Masanels ekasubi namwe nembabuuzako butereevu. Mwebale kubeera ku muziki yo ku 07 00 22 92 26 kwagenda okuyita tubeere nga twogerezeganya bulambalaba, naye nga tewalaya ka video call, my dear. Saawa ya muzuuli atalaase mpaayo kamumbi byemuzeni ate nkomewo nyumyemuko n'abantu bange ku muziki yo. Tulakalira tovaawo omusama. Wangi. Kyekiriwo. Gamba otya, mwana gwe? Ndi bulungi. Kyekiriwo, kyekiriwo Dan. Naye banaye, baby girl. Wangi. Ogamba otya, kikwano? Ndi bulungi, ogamba otya? Bana we bali kuntegeera. Weeyagala. Baby, neyagala naye nakisenyiga. Ng'olabye. Ha! Weeyongereyo walawala, olina masiki? Banaye, masiki tuba nazo naye. Hey! Anti batugambye ennungi gavumenti yegenda ozituwa. Genda erisaba akayimba nkute. Kale kanzooke neyanjule, mwana gwe. Iye mukwano. Ah, omanyi kati gwe omanyi n'abamu tebantegeera bambi. Weyanjule bakuwulire. Amanya bampise Ddaani. Iye mukwano. Bambi nga ndi Nakasajja. Ng'oli Nakasajja. Nga nkwagala nnyo, kyana gwe. Nze nsinga. Webale kukola kaviiri, mwana gwe. Alhamdulillah. Kalo. Wanje. Ati emboseera oli omu bwoti. Bwenti. Teri mulala. Teri yadde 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 agiragi. Kanzooke mbakoneko, baby. Bakonereko babiri basatu. Neyanza, kikwano. Kakati Mama Aswa kwali ku mukutu. Mama Afswa. Nasazi Monica Omunyarwanda. Nasazi Monica. Bambi abaana b'okumusenyu nabo babeerako. Banange, nange mbaagala nnyo. N'abantu b'e Nakasajja bonna banaye kalo. Wanje. Wawamba Enakasajja dami omusama Enakasajja, nkwagala nnyo. Nange nkwagala nnyo, mukwano. Kale bambi, tunawulize. Kale ssebo, hello. Embooseera. Wangi. Oli otya, sweet? Ndi bulungi, ogamba otya, mukwano? Nakapaipa, vice president w'abakubi b'amasimu. Vice President, ki ekiriwo? Ndi wansi w'ekibiina kya Maama Afuswa ekimu bwe Iye ssebo. Wange gwe mmanyi. Mama Afusa president. Pulezidenti ogova temanyi, tetweyagaliza ng'abakulembeze abalala. Ffemme omukyala yatukulembera mu kintu kino. Abakyala ku ntikko, era kyova olaba naawe Ku ntikko. Omuziki ku ABS ogutadde ku ntikko. Okitegedde, bambuliseko nga babiri basatu. Kaakati kambuuzeeko ku mama wange, mukyala Nabunya. Mukyala Nabunya Jeni oyo muwe ekitiibwa. Waliwo Grace. Iye mukwano. Ne wabeerawo nomwana muwala Linda Gold owankulabeko. Linda Gold owankulabeko. Akunyumira ennyo akayimba ako kalo. Kale ssebo, hello, hello, wangi. Kuweereza. Kale mukwano, bale kulaba. Mumbejja Ndagire, ndi Kabowa. Mumbejja Ndagire, ki ekiriwo? Bananyiranga kyakulya mu byokulya kugeraganya na apple. Alhamdulillah. Bannange, akumpeera omukisa. Amina. Naye kati vice waffe oyo mutumiddeko laga payipo wasuwa mama Afuswa. Iye mukwano. Bannange, waliwo omuyimbi asinga okwagala muta Princess Amira. Princess Amira mwagala nnyo. Bannange, aŋŋambye nangamba bane ekisaana nga kikoze sama. Ondabye, hey! Bannange, onyirira 2020. 2020. Koze bubi. Hey! Mukama akuwaddemu double double. Kati mama Moze Bunamwaya kwali. Iye mukwano. Bannange, laba Piper mutumiddeko nnyo baby na bonna bonna abali mu kulaba akayimba ka Princess Amira tukalinze, Love Meme. Love Meme, Princess Amira. Ake ogenda kubeera nga okafuna Omumbejja Rita Ekaboba, naye nga tewalabira bannaffe aba Skin Solution be bankola ka makeup kano ate n'akasusu kange okubeera nga kalighteninga bulungi nga kaglitteringa, bakubalansinga gwe alina enkovu gwatabalansinga. Aba Skin Solution Uganda we bali okubeera nga bakumaintain nga banonye ku 07 04 64 03, 07 04 64 03. Kasooke mbaweyo obubiri kubwe musabye, then ate mbere nga nkomawo n'omuziki Best Vision. Beerako, tovaawo, embosera. Nina Angel emabega kamera wamu ne Gloria mu control room. Nina omukulu bamwita Atalas, tulakalira akanzije tovaawo. Atalas saba kula tusi soldiers abo batubagambye nti sugar butalevu bulambalama. Tukyagenda ddala n'omuziki ku ABS Vision. Mwenna abaliko ennyonga kubeera nga mbabuuzaako abali ku muziki kuyo kyemukola kyamaanyi. Mwe bali kulaba ABS Vision. Hello. Hello. Wanje. Kalo jebale. Kale mukwano, nawe gyebale. Webale kuweereza. Kale baby, webale kulaba. Amanya gange Maama Kene Kisozi. Yes, nyaba b'ekisozi bagamba batya? Balungi, tulinze kawunga. Mulinze? Tulinze kawunga. Bali mu kkubo, mbalaba bajja. Nga tetubalaba. Gwe kyobamanya bali mu kkubo. Nsabirayo akayimba. Nsaba kayimbako ne yayimba nti sikyayitaba nti nji. Bitaba buyitabi bamuyise vilani. Oyo nga weerezaako. Kawerezeeko babiri. Nkaweerezaako mama wange. Maama wo. Mukyala Nalwadda Teddy. Iye mukwano. Nkaweerezaako n'abaana bange Mase ne Gifty. Okay. Nti kabanyumire. Butale bwe bali kubeera ku ABS Vision. Hello. Hello. Wangi. Banange, njagala yakayimba. Kayimba ki, baby girl? Kayimba ka Chris Evans. Ng'agamba atya? Ng'agamba nti no aline eno omukazi ono. Serena Bata. Serena Bata. Bikalubye. Byakalubye. Byakalubye. Bakuyita ani gwe byakalubyeko? Ana bampita Florence, nkawerezaako Namubiru. Namubiru. Ne Kato ne Waswa. Bambi, byakalubye. Byakalubye ne Emma ne Naalongo ne Saalongo. Kale mukwano. Hello. Wangi. Hello bannange. Hello, hello. Wangi, yogera mukwano, tugende maaso. Kankute. Hello. Kale mukwano, nawe gyebale. Bakuyisa ani, baby girl? Bampiseeko Nakazi Anet. Iye mukwano, Nakazi Anet. Nga musangibwa Gaba. Gaba, abe Gaba bagamba batya? Abagaba balungi nnyo. Bwe bulungi mukwano. Kayimba ki? Njagala kayimba ka Spice Diana. Ng'agamba atya? Nze nkwagala. Nze nkwagala, Spice Diana. Ye nnyabo. Kale mukwano, webale kubeerako ABS Television. Asembayo, hello. Kale bali kuweereza. Kale mukwano, bale kulaba. Ono Kyene Alex Gayaza. Kyene Alex Gayaza. Abe Gayaza bagamba batya? Gayaza balungi. Bwe bulungi ssebo. Aya kayimba ka Eddy Kenzo, Kamunguluze. Kamunguluze, Eddy Kenzo. Kagendeko ebimanyi wange Maama Kenny Kateera. Iye mukwano. N'emikwano gyange gyonna abeekateno. Kyene Alex Gayaza. Okay, Kyene Alex Egayaza, butale bwe bale kubeera nga ku muziki bya Vision kwoli otumbudde. Njagala okubeera bwe ntyo nga mbuzaako buli kisa giriko abantu abali e Kasangati, abaana bo ku Bengaza mbabuzizaako nnyo, abali e Kyankima, omukyala Naalongo nkubuzizaako nnyo, mama wembosera nkwagala bitasangika. Thank you for watching. Nembuzaako na buli kisi boli nabaawo anko buli kisa lyawo vivi buli gwoli naye ng'akalengera mu magezi kyemukola kyamanyi butereevu. Ngenda kubeera nga nkola ku nsimbi nkyuseemu nkomewo n'obuyimba bwamwe bwe munsabye. Kansabe atarasanyige ku mapesa ge wamu ne ttiimu yange gye nkoze nayo. Mubeere ku muziki yo, temuvaawo. Saabula tugende ata ata mpulira bakazungu azamuyita ata akayimba Elisa ku muzika bya Soul Vision 78 nga tukikwasaganya magezi with your girl Embosela ya ABS TV bulambalamba bwete tuba tukikwasaganya wamu ne Angel, wamu ne mwana muwala gwe bayita Gloria, ate ne Atalas eri mu control room nga tukikwasaganya bwe batyo tiimu gye nkola nayo wano mu magezi bannange. Hi, thanks for that show. Is Richard, huh? Richard, how are you? Let me hope you're fine. Webale kubeerako ku muziki yo. Webale kubeerako nga followinga. Webale kula ABS Television. Abali wali banaye ku Facebook Live mbagala nnyo. ABS TV Kawaala. Abali ku Facebook Live yaffe. Ekyemukola kyamaanyi nnyo nnyo nnyo. Butereevu. Hello. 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 Kale mukwano nawe gyebale bakuyisaani? Ono Irene. Irene, oliriddawa? Ndejje. Olindejje? Abendejje bagamba batya? Ndejje balungi. Nsaba kayimba. Kayimba ki, baby girl? Akapasa Bugembe, Omwoyo. Omwoyo, Pasa Bugembe. Ye. Okay. Agende. Hello. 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 Wangi. Gyebaleko kikwano. Kale mukwano nawe gyebale. Oli otya, Karo? Ndi bulungi, oli otya mukwano gwange? Bannange tukwagala, malaba ne bali waneeno balaba ebye. Bannange nange mbaagala nnyo. Babayise baani? Mugambe. Walaikum salamu warahmatullah. Kayimba ki, baby? Shiba ng'agamba atya? Wankonakona. Wankonakona Shiba. Okay, gewanzije emabega awo Omulala banaye bakwaga bananange bagala. Bannange mumpe hello. N'omulala wuuzo. Hello, Carol. Wangi, baby. Oli otya? Ndi bulungi, oli otya, baby? How are you? I'm okay. What is your name? Hatima. Hatima. Assalamu alaikum, Hatima. Wangi. Alaikum salam. Hatima, any song? Bannange tujja kuyita ku birthday eriwo ku Heroes Day. Ku Heroes Day nze munkonangako ne mumpita, nja kujja. Inshallah. Amina. Hello. Hello. Wangi. Agamba otya, mukwano? Ndi bulungi, ogamba otya, baby girl? Yani ntebaako. Wangi. Ntebaako. Nkuteebeko? Eh. Nawe mbuulira we bakuyita, nze tonswaza, ndi mukazi mukulu. Obanga olikirya walayi walayi. Naye Patrick, Patrick. Bali kalo. Saba akayimba, nze nakuvaako. Kyogera nga ondabe bakuwaana. Ah, sigenda kujjako. Eyo. Gwe muyimbi alina hit. Walayi event promotion. Iye mukwano. Njagala kabaita akatamba. Akatambaala. Akabevenisani kangalinzeko mulimu wange maja banki ki. Iye mukwano. Amakero jeka lwaki oba akayimba ka pandemic. Pandemic. Eh, pandemic. Patrick seko kibayita bayi kuyimba jali wange kale okaza kuba mu bajali bange sako mba kayimba kebayita Wankonakona Atalasa. Then ate nkomera omuziki wa Vision obeerako tovaawo mbaako 78 wali eri ku 8 ne tukikwasaganya mu magezi ku 97.3 fm mwefe Radio Simba buterevu era beerako.